malheureusement, tu n'as pas vu la même espèce. Azuge. Nous, on a pas parlé de un gros regret, la guerre que tu vas parler about. Tu nous vois la même chose. Azuge, so. Yaman. Monsieur Adam Baba, nous avons mixé le propre vie et malheur. Nous déclarons que nous avons fait one of the prominent journalists. Yaman, nous avons source of this. Thank you so much for the memories you left for us. Atulekera memories, we shall always remember you guys. Yaman, tujja kujukiranga kablaza. Yaman, naye. Sometimes ngambo ba sina ngiri ya choga mnaendo uzo ba abantu twa kuona ya Mtozo wa kwa nifu denga na ituko mawoko. Uwa mtu ya niwa denga ayo negeri ya famu. Mwabe dawa na watawe ita wana dini inyo. Wachita mte samu ni katuna ni mula waka katuna solo tu samu. Because botunu lila ala ntu engeri jewe isa mungu mtu mlamu. Na wa ntu engeri jewe isa mungu mtu wa fudi huo. Cheo unisandozo mtu ya niwa denga kwa ufana kwa mawoko. Na ala wa. Nagamba yu naigwe kambulaza. Unaliyo mwela mungana wa wali tuongia gana. Na yate wenafana mukaba nini. Chegira. So, walu wa bantu wa mungu wenalawa mungu. Foko tamale niyeseka mungu kusika. Anyway, tuwa gala nyia mafude. Na hizo walu wa kuwa waga mantino mufuta yogiru wako chivisi mani. Na hizo, people pretend to love our body so much. Ama tubagala nye mirambo jafe so much than obulamu wafuwa dan fulamu. Sima nyiru wachiti. Ntibuwa ufabuli mtu wa pretending nyo kunyolu wana. Tunde wali na kuataba. Tunde wako we miranga. Na inga wawa waliyo mulamu. Sima nyiru wai. Maybe it is in our nature. Itabafu hawa filikati. Mbele waga manu mfuta yogiru wako chirito mfu na hee, anyway, the love we show the dead should be the love we show the living. So, mtuwa mtu ndo uza tumulagenga love mnyo nga achari mulamu mtu wabanga achari mulamu we show them love so that agendo kufanga mumatimu danu mtu kufanga ali lonely inga alivi nzo mulamu wali lonely. Then netumulaganyo love, netumulaganyo nti wikandika, we love them, netumogira kebi unji. So nga atenga kwa yaliyo mulamu, tumotuwa tuamogira kebi, vingo sange vivi yamu vila kono kufa. Because we talk a lot about people, oizo kusana nga kogere ndo mungu, noyogere rono, noyogere rono, abatu wagena mu depression, abatu wagena mu lonely life, abatu wagena chawa, abatu wagena kufa. Atawa kama lo kufa, tina tani kumogira kebi unji. Ndo wa tuwa detuwa gali nyo. So, I don't think that simani waki tambale si walwe mdige strategi no bata vyo walio mfera ufezi simani wanga mahano mzimu kwa kujia kula mkambwe ne sinara ba wako kwa mzimu kwa chwe kukoze kambulaza ni hata wanga mahano mzimu kujia kula mkambwe umalela mzimu kwa ange wala usigena nena kubanga andaba magara pata ziba ange zingena kubanga nena zika salute nja kubanga imiri deweti nga andaba Neka pulaza, abantu be wagana kulumbe, nga metalila kulumbe. Abama uli lebe wagana, nga nawe wevali mumakago. Abama uli lebe wagoba, nga nawe gamba TV kundi. Eyo neka seri nye wana, eyo teli nye wangi. Oye mutawa ni waka jiji. Oye kapulaza. Mbanyo mzigo mbua wabu chasili, sabu siri sika mbunja ukunda, simbanyi. Na ye. Because
abantu abasinga okujojolya taamala emirundi nga mulamu be bantu abasooka ewuwe nga batutte bicameras. Abantu abasinga okwogera ku taamala emirundi nga bakuba bistories simanyi ono kakatono yalinywedde omwenge ono simanyi bamukutte ne malaaya simanyi ono mu bipapula byabwe ne ku zi TV zaabwe be bantu abasooka ewa taamala emirundi ne zikamera abantu beyafa nga yeekokkola. Levanta paso que va a estar mal en el hombre, le va a burlar, le va a guardar, le va a curar de ti. Nada, avance en el coño, because Tamale was this kind of guy in the bank and Amalakuna y Tononyonga. Before the show, la mutu lembar en el mundo, era Naku Mulida, Avanto Avamukonya, Avanto Avamukorakina, Avamukora. Nega, Mukufaku en la gendo curaban la tebe, Vamukaba, Avanay. Human beings. Era o tasuma a ocupar de um lugar na primeira vez que ele vai fazer o livro mas tu o catorze a torne de sociologia o mundo aí todo novo aí aqui todo na mochi nehez even I don't like the phrase that embossing mani futuro mochi mochi fana nicha catunda because baba na wife tu tu linda tu linda fana nicha catunda se sou irambo baba catunda naí a linda filha tua naí e fula da filha naí me time me linda I don't know really. I don't think so. Because while we saw the way so wound done fee. While we saw every time you moon told Wenga, Ngambua, Nga the Tennisola Kuyam Kamawa, Wenga, and for us human beings, we change like weather, Tuchuka, any time. So, Sisu Yamukatona, let me find it. Ava and the Kavi to you, Simani Wawa, by any cheese. Because human beings. Banangu umaro kufa. Umaro kufa nula babantu wabande bakuwa nga abantu befula banange nga buli abaye ne bamutumuza mu kamera banange nga banange mwana mu banange abade nze mujukira ako kino abade musajja tayi nga abade ro ere banange musajja abade mulundi anyway, may he so rest in peace. Chonachona chechiri. Zawale vitele guwao na iso kakule bali wenti. Na iso mani ngamba, okay. Ichikeza na ngu ndiwa nga ni magombe. Bano watu we watinewe watu waji ya kunja. Na hivu wana wana tudawo. Wana wana chogi. Zendoza. Wana wana wajio kusoka. Kupi nyo. Because nalabina abantu abakaba abasingane nabagabasingane basingane abane family ya tamale okukaba sajeje kuru okaba wetu nuza ofunya obudde obuteka mu headsets mu matu noteka ne wano kamera wefula akaba okujja ku oli kisezi ofuna otu obudde obwe recordinga noteka wano stupid. Obu de wofu no kuteka mu NSS mumatu. No recording. No teka mu ne, no kumekinga shua mbu video erikiria. No malo kurecordinga, no jisendinga. Ongambo chambo kade mu naku. Hihihi. Siwa tena motoka. Omuntu gw'oyagala oyinza n'okutatambuza bigere. Omuntu gw'oyagala n'alwalira tamale has been sick for months and years. Kozi ffe twagenda mu ddwaliro ne tumulaba for months. Naye ggwe olwafa n'ogamba nti mu myezi egyo gyonna obadde onoonya mmotoka ogule mmotoka ogende omulala. Kujjako ng'oyagala mmotoka y'omugenzi gy'osabira mu magezi. Nula wabantu, manama uli, sima nina kumanya mbubo, manama uli wabungena mbubo mbubo institution, uli wabuli mbubo kumela wabantu mba uli inga toyo. Kamu kakuteka kamu kandikoda keka na wekati, otunuza mmusirikale, in fact is a singer, noyo mmusirikale yaba do mkumi wa terms. Inaza singer mbadenga nza kwa kumama jisika sa zimuli mkumela. Mukama wa atuka atio kufa. Niba kutunuza mukamera. Mubaba do mkumi. Tokili zibwa kuongera.
Eraza singana wa data wabundi familia terms. Because the terms we are lingo umulamu. Ngane wa yukina na yaku gamanze nino umuogezu wa familia. Nino umuogezu wa familia. Na ikati abana wa umuwala yukina kino. Onomu kumi ba mtu muza mu kamera. Atani so kwe totola. Simanyi ni yalinga ne nyundo. Yalinga ne nyundo. Ngalinga ne chido manacha petroli. Muno nasanga mumotoka ye nasanga mchupaza bia. Oli kumukamawo, oli mukuogere ebintu ebitakwatagana bakutwala kuma. Mu TV buli eri musiiba okuva Monday paka Friday, mbusimanyi paka kuziika bali eri bewuba, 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 bali kumukumama, omukazi mukadde, mama atamala emirundi mukadde bali bamoja, mukazi yagwanira pressure, naye mumulemezaako kamera, kakati omwana wa afudde owulira otya, kakati nga bannange abakungubazi, muyitaviwinga n'abantu abatamanyi, n'abantu abe. Amana ya kafiru wa mutata. Na imu mwule mezako kamera. Mwule ururu, wana nage zingoro, ururu, na maulile. Sima ni, na ye TV zena kuzino wate zi, what just said, wate mwini nabi ya kula. Mwagina mbrotikas nge vipe mwini ejitezi. Na yomu TV neva ku Monday, paka ku Sunday. Nga oyo airtime oyo ina muli kakati gwe ha chichi cha nyukira kutamale kakati gwe bwe yali anyu mwenge kakati gwe ya gamba mbali embizi kakati gwe biwala bifunga bideno bideno ne kan bideno ne mukamira bude ne bu tripod omwa mtu afiri duwa by that time bali kunyolwa nayo mulemeza ku kamera oli mubuza nguze yachi simu. Pananga abantu babera unless nga tofiwa ngako. Naye omuntu mukazi mukadde, mukazi ali mutamali, bananga oyo mutamali yabadde abeezaawo maama we, yabadde buli kimu. Era oyo mukazi simanyi na mukama amusaasire maama atamali. Because bondi gye babadde nayo. Na yomu kazi mkande mwule mezako kamera mzunga mdeno. Na yate na wachisanja chini ene chukuru china maure na chobwe chikabai chini mwuma kazi. Na mare chini nekumbe banaye. Banda maure ni mkanda banaye. Iranza kwenye nifa nene banaye simanyi. Iranja kula kenda meri ya minga na basa sirikali na basa sura da. Peri kwa atakifana ni okunjia kumu. Kameramani gwendi bampadde olukusa. Omu. Bino bya muzungira ku ntana ne muzungira ku bantu ne muzungira ne mulage nyumba ne mulaga wane mulaga no bulibi ne mulaga no mulamba je bakunaliza ne mulaga no muntu je bapamane mulaga ne everything ne mukitani ko kiraga makagawa. Abantu bali mukunyolwa abantu bali mukukuru ne muli ko no muzungira ne kamera. Bananga abantu bali mukunyolwa. Abantu bali mukukala for God said. Abantu have lost their beloved ones. Namely, Junior, kakati ha, tubulire bigambo bya tata ebyakoma byasimba bitya. Kakati dame, oyagala bakuteke mu dame, chichi watu obuze dame. Oli, ibu kakati tubulire. Aha, kakati chichi kye muzaako. Kakati tata wa afudde, afudde alokose, oba. Afudde ayingidde mu NRM, oba. Zula was not China for Zula was in space and you were a guy and Bobo guy that you model out. To get a machine, you know, shows was laid out at least for not to give a quote to a red chino. A sobi over a sobi motor is a cola because sometimes that on the court atuwera example, batuwera ebi okula wila kukuba na fenti. Wata soba doko higila kumuno. Then your turn will come and when your turn comes, it can even punch you more than you expected. So, katulide, kustole, ya sister phone, yali eyo, yaman. I think I'm in Michigan. I think she's in Michigan. Katulide, and sobi, over
sitole ye bwati gwalinya n'omusumaali we gyebaleko ssebo kale nyabo naye gyebaleko kale munange kaakati ensonga enkubisiza nnalyogera naye oyogera na Saida na Juma Saida ngemanya gange nyabo yesebo kakati nga nali navaayo edde Uganda emyaka mukaagi mabega naye nga nali nakomawo mu 2022 nemala ne nkomawo eno mu America gyembeera kale mu America yo gyembeera kakati nga nakulaba ku YouTube kati bwe nakulaba ku YouTube nendaba video zo ne ngamba oba osobola okunyamba ne namba yo nali nagisavinga mu simu yange buzibu ki kakati mbadde ninawe bizibuzibu bikwatagana ku nze n'omusajja w'omwana wange gwe ndi olubuto kati buzibu bukwatagana ku famire ye tulinamu obutakkaanya nga bingi nnyo kale ebadde bigenda mu maaso ate ng'omwana wange mbadde saagala bere nga talina taatawe obanga taatawe tali mu bulamu bwe ate maama nyumiza mbuulira tofaayo kakati kankunyumize nga ngenda nga nfuna olubuto kakati nga nfuna olubuto omusajja omusomaali nasangayo ku intaneti namujja ku kitimba bino ebya dating sites ebyo kati gwe guno omwezi gwennyini gwe namufuniramu naye nga namufunamu 2023 2023 mutandika okudeetinga nga temumiitinga twamiitingirawo kyatutwalira wiiki bbiri okumiitinga nemutandika okudeetingirawo netutandika okudeetingirawo naye nze engeri gye nalinga nali ebyo ebintu sibiriimu nnyo sibadde n'abasajja bangi like relationships ebintu ebyo mbadde sibiriimu nnyo nga nalina mbeerera nga ebintu ebyo sibimanyi nnyo wali mbeerera nali mbeerera nga teweegatangako na musajja nga siteegatangako na musajja yenna ng'olina emyaka emiko kati nina emyaka 26 oli mwana muto nnyo kye kyakutwala ku dating site nanti nga omanyi ebyo ebyeno mu America tokola ki tolina budde kaseera obeera okola tolina budde like ate n'abantu beeno tebasaba beeraawo mbw akuyimiriza mbusimanyanga akusiiya biki ebyo tebiringa ebye Uganda nti osobola obeeraawo nga omudeetinga n'omuntu wo tebiringa ebyo kati gulwaki towajje ne Uganda n'ofuna omusajja anti kati ensonga lwaki sajja Uganda afuna omusajja lwa nsonga nali nnyo kale nali simanyi nali I was so occupied with everything around me kati nembeera nga kale siina nnyo attachment ya kubeera n'abasajja biki ebyo bwe ntyo kati bwe nagenda ku TikTok nga ndi ku TikTok nscrollinga nendaba ka app bwe nalaba app nga bagiyita simanga bado nengiteeka mu ssimu yange nga buli wiiki olina osasula $8 kakati bwe nagiteekamu nemalako emyezi ebiri emyezi ebiri gye namalako oyo omusajja nantexitinga netandika okuba nga twogera nga twogera kakati bwe twayogera ng'ali mu America kuba kati nze ni mu Washington naye ava Michigan gyasibuka kakati munnange nga atambula emirimu gye gyakuba nga atravelinga banga akola ebyo musajja musomaali bamuyita Seals baana kibo mutuleetere eyo oyo anaayogera musajja bamuyita Seals CIISE ate ebyokubiri Muhammad katugerere Muhammad ya Muhammad
kakati munange nga omusajja nga tweraba namusisinkana na muhoteo gye yali alimu gye yali akolera emirimu gye kakati mugundi Michigan oba mu Washington mu Washington twasisinkanira mu Washington kuba yangamba engeri gy'atambula ennyo ali mu Washington kati gyali ku base kubanga yaliko mu magye geno mu America kati retiring kati n'asigaza nga basobola omuwa okubanga akolera ku zi base ez'amagye kubanga wa IT akolamu ebyo bya information technology ebyo tuyalabika okubanga musajja mukulu omwana omuto lwaki wagenda ku musajja omuku alina emyaka 29 okay nga yali tayaringa mbanga yagayingira oba alina emyaka 16 kubanga yamalamu emyaka 7 okay yes kati n'agavaamu niya ne tusinkana kati wenamusinkana alina emyaka 28 by then kakati ne tusinkana olunaku lwennyininyini yali tamanyi nti ndi mbeerera ne tugezaako okwegatta ne bigaana ne tubivaako ogwaddako nera ne olunaku lw'osinkana omusajja the first time n'owegattirawo naye nedda nze nali saagala okyowulira nali saagala n'angamba biki ne mugamba nze ekisooka ndina mbeerera n'agamba katugezeeko biki ne bigaana kubanga nali nga talina kyasobola kukola nga talina wasobola nayiyisa kakati nebigaana yes asawezomwatestingirawanga imetida hotel no tetwa ebyo byokutestinga nali my mind yali teri nayo like ebyokutesting at that very moment we never tested anything kakati gwe nawe omuntu like omuntu aleland you met someone on the app tomumanyi nnyo you have been just the first time you meet him on site nagamba ayagala sex gwe nawe nokkiriza okuteekawo omubiri gwe to risk your body to that extent nti akupenetratetwalina protection yalina condom kati jjukira gwe wali mbeerera anti condom can because of that force esobola okwatika it can rub blood oba otegeera anti penetration ate saawa ezo abantu abaali betebeetegese mbe mugenda kwegatta condom mwazijjawa yali ayina ebintu bye mu kesi yajja nti kati atravelinga nga bwe nkugambye tegeeza ye atravelinga abeera yeebaka n'abawala abalala why would he move with the condoms awo simanyi why would he I'm totally confused the question is why would he move with the condoms secondly ne bwe yandigambye nti nno nzijja azeetegekedde bwe omuntu gw'ogenda osisiika n'olunaku olusooka n'ositulirawo condom fish something serious nawe bwoba omuntu ng'otegeera ti someone whom is meeting me for the first time ayagaliddewo sex okay aha tugende mbaa alabika okuba kale alina bwe yazigula oba somewhere oba something ekyosa paying a new attention yange. Okay, ne mugezaako penetration n'egaana ne tugezaako ne liganira ddala n'agamba tasobola kukola ki tasobola kweyiwako musaayi tasobola kukola ki n'agamba teyakitegedde nti nze ndi mbeerera n'agamba tetulina kye tusobola kukola naye ekya kukwepinga virginity for that long ya nga bwe nkugambye nze nali nti abasajja naturally nga ntya abasajja nga ntya n'okwegatta kati n'embeera ngo nga fokasi yange teri ku sekisi yadde n'akamu naye bwe nalaba ono omuvubuka ne tubeera akabo kaakati bwe kyaggwa ekyo ne nkola ki ne nzirayo ewaka ku makya yanzizaayo kubanga yalina okugenda ku mulimu ate nga nange enkeera nali ngenda ku mulimu mwasulayo etwasula mu hotel nasulayo kubanga nagenda leeta emotoka yange yali efudde kati ne nkola ki
nekubira sister wange na droppinga okukosewo wenyini nyini nangamba nkumulagira bifana nyini address biki byonna byonna nogayi mumusindikire yamusindikira buli kimu namusindikira ebifaananyi kubanga wano mu America olina okubeera nga oli steady. Anything can happen. Yeah, anything can happen. Naye natuukirawo guy ne feeling comfortable. Wali obaddeko awo n'omiting omuntu nga it's the first time n'owulira nga oli comfortable naye n'awulira nga ali comfortable naawe. I know that bonding ekwataganye. Yes. Exactly, kati bwe kyali. Kati twali tutambula n'angamba awo ina kyagala okulya tugende nkugulire n'antwala n'angulira. Nemubuuza oli muki n'angamba musomali nemugamba nali sikimanyi nti oli musomali n'angamba tewafaayo okumbuuza nga tugera ku text okiwulira kati netubeera awo n'avayo e Washington n'addayo ewaabwe ngolo wiiki bbiri ziweddeko ez'okukola n'addayo ewaabwe Michigan. Nitusigala nga tuwogera, nga tuli mu communication, biki, good morning, how are you, bitya. Netuma netudamu netumitinga. Wetwaddamu okumitinga, tumitinga emirundi nga esatu. Kaakati mu January nangamba, waliwo trip gye ntegeka naye trip eriko baganda bange njagala baganda bange bakulabe omitinge baganda bange tugenda genda Utah naye mbadde njagala ogende kati my question is onansonyi okusalamu ekirimu the first time gye mwamitinga naye mpulira nemugezaako okufuna intercourse nebigaana nangamba ye tasobola kufuna musaayi tasobola kwesiga musaayi. Katera still waliwo sigadde virgin yasigala akwagaza kikwe gamba nga akitegekedde ki yandeka bulesaawo n'angamba just ndo batugenda beera bwetu naye ekyokuhavinga sex kizibu waddemu kuba kati nange nkyokukola ki nkyokate nga mugenda kubeera ne relationship etaliiko sex nga tugenda beeraawo bwetutyo bwetutyo okay ya kakati netubeerawo ne mu January n'antwala erewa e Utah ne baganda be yalina baganda be balenzi bataano n'omuwala omu kakati netubeerawo nendaba baganda be n'andaga baganda be nemalayo ennaku mukaaga twali ku trip yansasulira yambookingira flight egenda n'ekomawo zonna esente yaziteekamu kakati webyamala nga tumaze enkomyewo biki nenziramu ne mulaba mu February era tewali kye mwakola ku trip awo ku trip awo wona tewali kye twakola twagezaako biki okwegatta naye ng'era nga w'obimanyi ng'era bikyaganye n'angamba omanyi tubiveeko bino gaiga yali munafu nnyo yesa yali munafu yali atyali like yali atya omusaayi okumugendako ngaatyo omusaayi omugendako okay nga te nange nali mpulira bino biganye nga mpulira binnuma nnyo ne ngamba obwali sigaye nabeera traumatized ku bintu byakwegatta nga buli wenjagala okwegatta biki kaakati yali mutwali mu February awo nga Valentine ne ngendayo ngaera yali azzeko yali akolera nnyo mu Washington because twali tusobola okumiitinga buli wajja yes era kati bwe yajja ne ku yajja ng'ennaku z'omwezi kumi ne mulaba ng'ennaku z'omwezi kumi na nnya ku Valentine's Day olwo twegatta bwe twamala okwegatta bulungi nnyo embuzi n'agijjako teyatya musaayi era gwamuyiikira buli kimu kyamuyiikira nze namulemerako ne mugamba bw'otagimenya n'agenda nemugamba bijjeeko nange bintamye n'agamba kali n'agamba oli ready netugira nebivaako kaakati omusaayi negumunyiikira nga muyitirivu nange musaayi nga gunjiikira naye kola olunaku lwennyininyini twahavinga sex nga tetuli protected yadde n'akamu era n'anteekamu amazzi ge kati did you test tetulina kye twakola bitesti jjukira kati
awo naona zenga ne wadde yonga jukira tumaze bino byokuva ku trip biki biki baganda be ntandi somwesiga like ebyo ku testing nga sibiri na ko okwesiga kuli awo na status kati chona kimanya nti kale ebisera bye namalanga omusajja omutegeera like ebisera bye namalanga guy mwetegereza nze ngo omuntu nalabanga guy ali fine era kati kwe kati ngo omuntu asomye ko mazima ddala ongambo otya mu watunulira guy nomanya mbu ali fine ensobi yali yange kati tusobola kubeera like saa kwenenya kwekyo kuba kyaggwa kyaggwa okay aha kakati nemuhavinga sexi na nemuhavinga intercourse netuhavinga intercourse eri unprotected ekitegeza na kuteekamu amazzige nateekamu amazzige nangamba kati nokimanyi nti no nkwiyeemu tugenda zzaala omwana okitegeera nemugamba lwaki okikoze nangamba njagala tufune omwana kye yagamba that same day jemwa breaking a virginity nera netuddamu netukikolanga naku z'omwezi 16 kati olongo owulira ogumye oyagala buli saawa nga kale nga ndabira ddala ndowooza ng'olabira ddala wasubwadda ng'owulira wasubwadda ng'okyagadde sister wange nga ndabira ddala kale nga tunyumirwa twanyumirwa ng'owulira ddala nti no wasubwasubwadda nekikola kakati we namala neŋamba finally negaseko n'omusajja emirundi egitali gumu oba ebiri kakati neŋamba ekyo nakyo kiveewo kiggwe kakati nga mmala naye ebbanga lye namala naye ennaku zaali 6 twegattako emirundi enaku mwamala na enaku meka 6 nga zenga aliye mu Washington ne mwegatta emirundi emeka ebiri lwaki mwegatta ebiri gyokka kubanga nze munaye nali mugamba saagala like nga mpulira ddala biba binnuma biki ne mugamba negattamu ku egyo bimala kakati nangamba ojja genda obimanyira mpola biki bikiwanga nze kiri ekyo nali siraba nkonga gundi munene bulala nengamba bannange omusumali nga munene mulala nesya like nga buli waba kale nga binyuma nga akuyingizaamu naye kale awo munteekateeka y'okuba nga akuyingiza nengamba nga buli wagezaako okungamba twegatte nga mugamba atujja tulindako sikati kakati nga olongo olina byakemeka era nga oli 26 yes nga nze mugamba binnuma biki nga tewamba sobola keeterayo munda nga yakateekayo nga mugamba awo tubireke nga mugamba tubireke kati nga awo sinnamanyira bulungi savikisi yange oba kale akagunu nga sinnamanyira no healinga nga tona healinga nga tona wona yes jukira nti no already bakuyuziza okyali na wunzi teyanjuza ate omusayi gwavaawa breaking virginity oba oyulise ndowooza egundi yamunda naye saalabako bwa yonna yonna anti ezo maaso ziba ziyulise ey'omunda membrane mpozeera ekyo kakati munnange nga nzira Washington nga naye addayo ewaka waabwe naye yagenda yabeerayo ba 1 week n'agenda Hawaii n'agenda ewalala okukola olongo otegedde waabeera famire ye kwegamba omanyi details about him nga baganda be nina enamba ya sister we byonna buli kimu kakati munnange nga gayi nga mugamba ndi lubuto mu maachi kubanga nagenda nenekebeza nga kituufu nduyina nga mpiriyozi zange siziraba nogenda newekebeza ngeza maachi siziraba nengenda nenekebeza nga ndi lubuto nga the first enjoyment ofuniddewo olubuto nalufunirawo kakati munnange
netubeera awo nga tuli basanyufu biki biki ngera bomanyi fena twagala omwana nze nange nali njagala nnyo abaana naye ngaebintu byokwegera tekyo nagamba bye bigenda okunzibuwalira ofuna omwana naye nga mazima gomwana mwagala okgenda ku muggulu naye nga temwagala kufa anedda kino kyo kyali very nga ndabira ddala omuntu gwokaaka naye nga ndabira ddala nga nina n'ensonyi nyingi bayibawe kakati netumala awo omwana nemutegeera nga omwana mulenzi zali ennaku z'omwezi olwo nga akuwa obuyambi omusajja nga omusajja giva ye omusajja yesijja muwayiriza sibe bano abasajja bamukono gamu bwomugamba mpayo obukadde busatu ajja bukubaka bwe butaano bwabanga aziina kakati munnange ng'afaayo buli kimu kakati naŋŋamba yali agendagenda eyo kuwaiti nga ŋŋambye mbw agendagenda eyo mbw agenda getting a deployed abeere eyo mpaka omwana waanaakola ki waanaazaalibwa namugamba kyonna ky'oyagala naŋŋamba naye mbadde saagala kuleka wano oba osobola okugenda n'obeerako ewa maama wange maama we e Michigan kakati nemugamba tekyandibadde ekiteeso kibi okitegeera kubanga yali ayagala mbeere wali we bandabira obulungi nga famire yo naye maze omutegeera nga famire yo etegedde nti namba gwe famire yo yes nga dadi wange akimanyi dadi wo naye ali eyo all your family is there dadi wange ali Uganda yes tasobola kutravelinga like kubeera nga abeera mugundi kubanga ye musirikale kale atravelinga naye tasobola kubeera nga ali mu state mu countries kale etali Uganda kakati munnange nga gaaya agende kuwaiti yamalayo omwezi gumu n'agamba tajja bisobola ekisooka akola 12-hour shift ate ng'akasana kangi nnyo ekuwaiti ate n'ekirala tebamusasula ssente nnyo ze yali asuubira okitegeera n'agamba tagenda kusobolayo ekisooka atula butuuzi ku deski musimaya ng'akola bukozi zi tiketi n'agamba ye yamanyira field n'agamba field gye bamutaddeko tajja like nyangu nnyo ebyo ebyokubeera ng'otula butuuzi awo tajja bisobola n'agamba agenda avaayo kakati ng'avaayo ng'akomawo we yavaayo yansanga wali ewa maama we nga tubeerawo tetulina buzibu wamala n'ogenda ewa maama we n'otandika okubeera eyo saamutenguwa nga nva Washington nga nsigalawo ebintu byange ebisinga bye nnalina bizinensi ng'ova ku mulimu gwo mwana wange nga nva ku mulimu nga ŋŋenda wa musajja ng'ova Washington ng'ogenda Michigan nga nva Washington nga ŋŋenda e Michigan nanti kati ng'omukwano olwo nga nze mwesiguliddeko nga w'obimanyi aŋŋambye bwe bw'anaava kuwaiti biki bikyo banga mazozi atujja kufuna ennyumba tubeere ffenna nga w'obimanyi era ne maama we musomaali bonna famire ye basomaali baakwaniriza bulungi nnyo gwe omuddugavu nnyo ne banyaniriza bulungi nnyo naye kankubuulire nze nnali simanyi nakimanya luvannyuma because nze ng'omuntu bwe nnagenda nabo ku trip baali so nice baganda be okitegeere era nga ne kasista ke okalaba tekalina buzibu bonna ng'obalaba si babi nze ku ngeri abasomaali gye mbamanyimu kakati munnange nga mbeera ewa maama w'omuvubuka naye nga nkola emirimu ng'akalogoyi nzaali olubuto nazaala yeetala mu kiyungu tavaamu addugaza buli kimu buli kaseera buli kimu kikyafu buli wamu wakyafu ate nze omuntu atayagala kulaba wantu wonna nga wakyafu katukwegamba nga buli kaseera mba nnongoosa okitegeera ennyumba nnene nga osula mu nyumba ya nazaala nga nsulaawo nze maama we ne kasista kakawala bano abalala baganda be nga bo balina gye basula
bapangisa yo room eyo mayumba tebasula waka because babera ndoza busy balina okugenda kusomero balina okukola bwebityo balina life yaabwe kakati nga mbeerawo ne maama we nga maama we si mwangu nga yono omuntu abeera ng'akwesesezaako ate eno nga muntu mulala nnyo nnyo ng'akuliira munda nga kigenge bwatyo nga bwali kakati ngezaako okugamba mutabani we mukama katonda nannyamba omusajja omulimu negule mulemerere kuwait n'agamba akomawo ajja kolera eno mu America kubanga neno mu America waliyo emirimu emirungi kwe gundi zaayina ezo ebyo ebintu byayina ebyo byakola kakati munnange ng'omusajja akomawo nga mugamba nga saamugamba mbu maama we biki namugamba kugambi naye omanyi bw'oba ofunye omulimu ng'ogenda kufuna ew'okubeera tugende okitegeera nga ngamba nga mpoganira nga ngamba nakuleeta wane wa maama wange tolina kyosasula ebyokulya bakugulira tasasula bills nali nkibaze nga ngamba ne bwe nnaagenda okukola ne bwe nnaaba ngenza okukolera ewantu beera wane emyezi ena gyokka then tujja kulaba ekyokukola tufuneewo okubeera ng'omwana amaze ozaalibwa ne mugamba tekigenda kusoboka because the employer siri comfortable waneeno ne mugamba era bw'oba owulira nti ogenda ku mulimu mulala kukola kuvaawo waneeno okundekawo sigenda beerawo ne tufuna obutakkaanya n'ayomba nga ndaba siri comfortable mu famire ye ewaka waabwe awo okitegeera ate nga ne taata we agenda kukomawo okuva e Somali ng'ennaku z'omwezi 10 ogwa August ate nga saagala kulaba ku taata we yadde neddakiika emu lwaki kubanga mu kusooka yaŋŋamba mbusimanga taata we mbusimanga yayomba mbusimanga lwaki yaleeta muwala mu Somali biki okitegeera ekintu ekyo kakati ate namaana ŋŋamba mbusimanga bye nali njogera nali nkulimba taata wange akwagala nnyo biki kati nga sibitegeera nga ndabira ddala banzanyira ku mutwe oba okitegeera uma nkitegeera kati nemala nendisaidinga yali afunye omulimu nga guli Colorado naŋŋamba mbu agenda sooka abeereyo emyezi ng'esatu ena alaba oba ayagalayo mbu then tufune ennyumba oba apartment tubeeremu nze naye n'omwana naŋŋamba naye nkole ki mbeere awo ewa maama we nga ndaba tekigenda sobokera ddala psychologically nga ndi tortured nga ndaba sikyagala beerawo awo nemugamba omanyi ngenda kuddayo mu Washington nemugamba wonaaba omaliriza byonna byonna itusokke tujjaba tuwuliziganya naye nga nze ngenda kuddayo gye nnakola ki yenali nava yes naŋŋamba wali okola nnyo ng'enovuga uba enobwokola omusimanga mu facility nga nansi biki nenkutaasa wali okola 16 hours nga nangira naŋŋamba nenkuleeta naye olowooza ewa maama we namalawo omwezi gumu gwokka naye nga nangira ng'agamba nti mbadde awo ewa maama we omwaka mulamba okitegeera nemugamba tisigenda soboka sigenda beera wano naŋŋamba bw'osalawo n'ova wano busimanga ebyaffe bigenda kuba nga si birungi era n'omwana nja kuba nga ndi mu bulamu bw'omwana naye gwe nja kwesonyiwa kubanga toli muntu mwangu kusimanga kukola decisions biki nemugamba decision eriwo kati sigenda kubeera wa maama wo kyekyo ekiriwo for some reasons naŋŋamba kiki maama wange ali nice nemugamba yes sinakigana maama wo ali nice okitegeera naye nze sigenda beera wano ngenda kuddayo gye nava bw'oba ogenda Colorado kukola bw'onaaba weesooti nze ojja kunkubira okole ki oŋŋambe okitegeera ekintu ekyo tufuna obutakkaanya naŋŋamba kakati bookinga tiketi y'ogende ne mugamba era ŋŋenda genda bwakeera ku makyanga ennaku z'omwezi 29 naŋŋamba kakati ekiriwo abaganda bange famire yange bonna bali uncomfortable because oli waneeno nakuleeta waneeno mu nnyumba y'abazadde bange
era nga njagala ogende funa tiketi yo nga bukyali ne mugamba nzoledi nali na kidecide nzedda njagala vva wano kati munnange nga nfuna tiketi nga nzire Washington ku 31st bwe nadda ye Washington ku 31st nga ne Washington genzirayo siina wakubeera kubanga nali naleka ebintu nkoze ki mbigadde natukira wa mukwano gwange nga mu nyonyo n'embeera eriwo kati kati munnayo omuntu gw'omwesize like kwaga omuntu gatunga gwe omuntu aludde eyo you know it takes time to trust him. Especially a man like that, no closing a business yo mirimu jojo ludengo okolerera because work pobera munse work is your mother, work is your father, work is everything. I really understand, but guy na yagala omulaga nti nange ndi looking forward to whatever he wants to settle with him. Yes, because nali sagala agambe simuka oshitegera nali sagala anewa agambe ndino to tovayo toyagala kuingira mu bulamu bwe. Ne mulaga nti nsekinze move era nga ne wa mama we buli kimu nali nkikola nnongoosa buli kimu nga basako kamala obukamazi era naye anjulira tewali kikyafu kyaliwo nga bwe mba nkola emirimu mbikola buli kimu nga era ne mama we akiraba kati bwoddayo Washington ng'olina okubeera ne friend wo nadde Washington nga nina kubeera na mukwano gwange olwo nno omulimu sirina kuba kakati namala omwezi gumu nga sikola yes kakati ogwo omwezi ogumu gwe namala nga sikola n'enzira ye Washington nentandika okubakuba ku masimu biki biki nga njagala kufuna buyambi jukira kati olubuto lukuze saagala kubeera nga nkola biki ebyo nenkola ki nenfunawo abo obuyambi kubanga state eba esobola okuwa obuyambi okufuna waliwo ze bakuwanga omwezi buli mwezi ozifuna ne bakuwa ne kaadi okusobola okuba nga osobola okufuna ekyokulya bwe batyo mpozi n'omwana ng'ogenda bugenzi mu store n'ofuna kyofuna like ne bakusirako nga miliyoni emu buli mwezi n'ekitundu ezokuwe mwenyini okwebeezaawo like by'oyagala biki biki bwe bityo kakati munnange nga ngoba ku buyambi nga buli kimu muwaabira nga ngamba musajja biki yanzize Washington biki biki nga nfuna ku buyambi awo kakati nga nva ne Washington nga nvaayo ennaku z'omwezi zaali mukaaga nga nva e Washington nga nzija Arizona wa mukwano gwange kubanga nagamba sigenda beera Washington kubanga oli mukwano gwange Aisha eyali ampisa okubeera naye yalina omusajja we ate nga baakeeraba ng'omukono omukwano gutitta nga gwebonabeerawo they will also feel uncomfortable very uncomfortable jukira baali bakafuna ennyumba yaabwe ate nga baakeemanya nika yali yakagwa mu juni awo nga idi twali mu gundi ya idi nika yaabwe neekola ki ne okaringa nga baakeefuna tebeemanyi bulungi nabo ng'abantu mukwano gwange yampayaawo $400 n'angamba nkole ki nzije eno nambukingira flight n'enzije eno wa mukwano gwange era omulala kakati wennazze eno neŋŋamba owaayi kantandikirawo ndabe ekyokukola kubanga kakati omusajja nali ngezaako okwogera naye nayogera naye nga 1st August n'angamba musimanyanga ng'ali mu kaaba n'angamba musimanyanga oli mukazi mulungi onaku lwenakulaba mu hotel olunaku lwasooka oyingira nalabirawo nti noli genuine toyina yadde na buzibu okitegeera ne mugamba yes naye sisobola beera wammwe sisobola beera wa maama wo ate I respect you kati ndina ku zero nina kudda mabega like ebintu byange ebisinga bye nakola nalina because of you nange ne mulaga nti also me I am not you know doing that fine naye ne mugamba bw'onaaba oyagala tubeere nga tuli fine with time we shall be fine kati obuzibu buliwa obuzibu buli ku famile ye ngamba the guy shows that ayagala kubeera akyakwagala nonso
Eto chenjagalo confirminga Umar. Choka chenjagalo confirminga because ya blocking ku WhatsApp. Bo ya blocking ku WhatsApp, nageza kwa msindikila message 70, na msindikila message 74 nga tadam, ale ya blocking ku WhatsApp, te ya blocking ku phone, te ya blocking ku sim. Nga we mkubila, esimu egena mu voicemail. Nga takuata. Nenga message zili ku delivered, nga message abazi funa. Ona kwenye nasemba yo yali Sunday. Ona kwenye nasemba reyambulo kwenye WhatsApp rena koma umu textinga. Nenchusa ni namba yangu. Katina na namba yangu. Taina ya dekubanga saga la mu contactinga right now. Kakati kum kato yakumblocking anaye no chuse namba. Yam blocking of WhatsApp ni no musindikira zi messages na ine chukuluma no tuse number disrespect ne musindikira message 470 ngabwe ngukambe 70 something na tanzira munada ganti I know busungu because musinanga mbu nave wabwe bichi bichi ndoza bayogera binti ne family ye naga mabagena funa lawyer mbu antwale ko omwana ebenebene we yabiyogera nange ne nyiga ne mugambira dalanja kala genda katambuza wazala eh wazala omwana wanga awezeze miezi musanvu nchabula ye miezi ebiri mirambiriro okumuzala oshitegeya ochabula ye miezi ebiri okumuzala hey kakati ye mwana gwe mutandisa nokulowoza okufuna lawyer gwe mutanda bana kuzala mutandisa na mukaya nira ku lawyer ani anamutwala custody ochajawo custody agala kutwala custody ya mwana Ati custody kumwana gwo mutanda bana kulowoza ko kuzala. Yes. Ebe nabe na family ye mugamba because mama we ali wali eri ayagala kubera mungu yalabirira omwana ba muntu waleko zensigala unga kisasalala. Oshitegera uma. Kakati amagezi genakola kubavira because bali banegailira nisigale nzalo mwana basobola okufunda report ewalo ya mbubanda biliranga oshitegera kulira kubanga waneno mu America any record ebera against you kakati gobada kakati kakati sawa zimobera nani how do you survive I survive very well kubanga mbela ne mkwano gwange ni Arizona na vaye Washington ngawe na kunyonyode mkwano gwange na ye mama ya zala konga wovimanyi kakati mbela na ye kufutazi demba nengenda kwa orientation ni mulimu mulala buwe vityo na yenga state ya nyambe ya Washington ya nyamba kaa ukatono ne mpabi kadi bine bya bakazi bembuto bichi biche byo kubanga eno in America sinti government uja kubona abona nyonyo kitegera yes kati ne mbera wane wa mkwano gwange nanga batofayo chenali yako chocho nabo lyako tujja kubera bo ushitegera kubanga physically I'm depressed distressed ushitegera kakati ate omuntu olubuto okubera ngo oli mu condition which you know kakati go guy ono wali ogambye kwa lintu wa ina namba za family ye members have you ever contacted any asisobora Umar sisobora lwachi kubanga abo benyini manyi yenabe yentabwe newe ngambe nabwe yentabwe kwebisibuka kubanga nze bwenalinga nakavayo bwenti nga ntuse Washington nageza ko kubira sita wenga ya blocking WhatsApp brother we am blocking ane na am blocking straight kubanga zinageza ko mukubira nga mazose nikiro yo mvuke zo messages nyingi nemanya nti kati family ye influence nemanya nti boss si mikwano jangi kati kikita usingo kwa gala mkwana zaka kichemba le nsingo kwa gala kubanga yengo mvubuka alaga njagala alaga like nataka ki alaga mbwa kwa gala lwati ya kublocking nyati ya mblock nga ku WhatsApp ya mblock nga ku WhatsApp ebile levi singo mtu omuleka like
aba anyize oba kiki anti akwagala lwaki yakukola ebyo byonna ngamba there is no communication wamusindikiranga messages taziraba why would we do that ngata akwagala nanti kati ya family influence ali confused ye ng'omuntu ekyo kyongenda kuddamu kikugambe Umar ali confused ye ng'omuntu family ye baganda be bichi bonna bonna naye mbadde saagala ba mu controlling because ono mwana we ate bo just baganda be okitegeera we having something between us omwana ekigambo byandize ku bbali nze naye batanjagala it's okay naye mmwe mulaba mutandisa n'okukaya n'omwana gwe temutanaba kuzaala oyo mwana temuyina muteekamu ebyo ebintu bwe bityo I know nze omwana wange nyina omukayani akubanga omwana wange empisa mbi bintu bingi maama bintu ki by'oyiseemu just breaking a virgin tebiribira laki no mpisa mbintu bingi nga sikyasobola kukola nalinga nkola nnyo sente ne bwenafuna olubuto nga buli kaseera check yange wejja mu weeks bbiri mbeera mu miliyoni ssatu be nali sifuna ezo sente nafuna sente zisukka ne mu bukadde kkumi weeks bbiri sikulimba wallahi kakati natuuka ekiseera nga sikola nnyo ate nga ye akola binnuma kati ye takuwaako obuyambi wadde anything ate anaabumpa atya nga famire ye kati why right now waki mu kusooka yali abukuwa famire yali tennakumanya mu kusooka famire yali tennamanya nga wenna bikunyonnyodde yali tampa buyambi mbusima yanga nzikubanga ze sinza omuwala asaba sente ebyo sibikola justin nalina nesasulira buli kimu nga nkola ebintu byange eno mu america tewali bino ng'omusajja agenda mbusima yanga biki oyina osasula ebintu by'okujjako nga bwe muba babiri mwina osasula bills mwenna tolina kwefuula si bye ya uganda ng'omusajja obanga agenda kundekera 5,000 kameeza buli lunaku alyoka agenda akole oyina otoba ne bills zo oba ne bills zo ng'omuntu oyina osasula emmotoka yo oyina okukola ki oyina osasula insurance y'eddwaliro ate n'omusajja naye ayina ebizibu bye kwegamba just mubeera mwebeereramu nkitegeera yes tekiringa ebyo ebya uganda akubasiza akutadde ewaka olina kubeera waka kufumba abaana kumufumbira that's something different wano it's totally olina okuba nga mukola era naye mubazaala era omwana olaba ono newankubadde ngenda mumuzaala agenda kubeerako expenses nyingi kakati mpazi omwana kati alaga ti mulenzi muwala omwana mulenzi yeetaaga ekika ki ate wuuyo musomaali omwana yeetaaga ekika ki bo nga bo beba bajja kwagala omwana naye ate nze nga omutima ogwange si munafu nnyo when it comes to nga ndi munyiivu nga nanyiigira omuntu biba biralamu kati what should gwe kiki kyoyagala tukole mukwano mbadde njagala omusajja wange bamunkomezeewo like abeerenga kubanga y'omusajja gwe nayagalako like abasigadde bonna simani first cut ye ate nga ndabira ddala ndaba y'omusajja gwe ndaba gwe nsobola okukwatagana naye ekizibu famire ye okay mbadde njagala famire ye etwesonyiwe like nze manyi waliyo abasajja nga tawuliriza bya famire ye nga ye omukazi gebali gebali you know gebali ng'omuntu ate ye first born atuvudde ne mwebi ha ye first born yes ha awo baba mutunuulira nnyo sister Foyo we twogerera she's pregnant alirubuto yasuulawo mulimu gwe naye nga bwemumanyi simanyi nakumanya muntu ki avalirira relationship dani omulimu ng'oli bungereza oli munsi za oli bweru
Because we better move the way unless you have never been there. Oh, Morimu is your husband, is your everything, is your mom, is your dad, is your thing. In fact, oh, Musajja, oh, Wachi, Morimu Kazimbo, Kora, oh, Musajja Tagasa, Takolachi, Takolachi, oh, Morimu is your everything. Naibu no sura o mulimu because of the relation simanyi musajja go sikani simanyi ya breaking a virginity simanyi bichi bula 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 sisa fuwe mumu wa magezi chi but for now I love you so much forget that my country respect until next time.